Okay, mbala msiza ako, mbala kade ke mtuwa, mbela waso ema nukutu sako vino, vyo ino kubango manya. Tuwela tegede mtipi gata gata, noso kubango mtegede abu njinyo. Omchana manikidua nga magikawezi. Magikawezi ono, ye namu andu, enya namu nimi lako, namu andu wa AK-47. Omchana ono nalongo, yazala namu andu, mumogenzi AK-47 ya habana. Yalinga mchala weo, manuwa weya faa. Omuchara rakia nyoko la mkira maudi niko. Mpibi njia ulo, ilanga ya rakia kilako mga ine nko la gana mbunono basajia mbule gulemi. Na jafu nyoko la gana ina laate ni donnasa. Mujo kwa donnasa wafuni ya sete nyinji nye enyao. Awewamu kwa atiachiga andu wanda. Teni ni mivu yo donnasa jiyarimu. Ejari jimo kunani wa polisi. Ebisele vyo. Nono omuchara mbu ya ina mwomu kono. Ila na yeti yaona polisi. Nyoni pa nyuma. Nimeo zao zao. Nyo kisima kwa kamumbira kwetu. Omchalo no abadde akoze nnyo ndala bikabulunje okusinzira ku batunuulizi b'ensonga era ng'engalo nnyingi zibadde zimusongamu olumwe nga zigamba nti omukyala alabika alinnya mu kaveera alabika yabuuka n'ekiwuka kino kya siriimu naye yavuddeyo ne yewozaako n'agamba nti ye talina HIV ali HIV free negative just ekimaleta okubeera omukovu n'obuweera omutono mbu ye ali naturally mutono obulamu bwe obwa bulijjo ekyo kimu ekyokubiri agamba nti apetaiti eri wansi kyekimuganya kyekimugaana okulabika obulungi oba okitegeera n'agamba nti bonna bamuwayiriza nti alina HIV ali HIV positive muli ku byammwe ye tamulina oba okitegeera just ekimuganya okulabika obulungi byebyo bigenda mu maaso bya stress ezimu ku bebe zimusuma nga nayo okukola ki bwe bitegeera so z'ensonga z'omukyalo ono Maggi Kaweesa obaga omuyita namwandu AK-47 yanyonyodde ensonga n'azikkaatiriza nti munnange ye embeera gy'alimu si mulwadde mulamu si mulwadde mulamu nga bw'okira just ekimutawaanyamuko okubeera talya bulungi sikokuba nti ebikolwa tebiriwo naye yabeera ti ye ng'omuteriwo kimuleetera okubeera nga mukovu n'abeera ng'amaanyi tegaliwo agaddukanya ebintu ebirala so bwe kutyo bwe guli. We bati abantu baweereza nnyo bannaabwe ebigambo byogerwa nnyo olukulaba ng'omyusa emimwa nga batandika emulabika olinamu emuokola bwoti no sometimes abantu aba babeera batono ate olusina okubeera n'emimwa emyufu si musango oba okitegeera si musango emimwa emyufu zizekuze n'emimwa emyufu akali muto akutunawo njirina naye oli bw'aba akakulaakulira nga agala okukonfamibwa gw'ogyokebera ogwokakasa Ashagende mulekera kugira banamwe bigambo okubera omutono nokuya nemwe myofu kitegeza kubana kauka ndako sibwe kiri sibwe kiri ngako boine jemi duka naba mbutu yanimwe myofu ya kali nze wasemano